President Yoweri Kaguta Museveni abavudde Ssenkaggale w'ekibiina kya DP Norbert Mao bulijjo okusooka okunoonyeza ku bigambo by'agenda okwogera ebikwatagana ku buvune obudde bw'ekibiina kya DP. Museveni ategeezezza nti nga tannayingira mu kibiina kya NRM kyali mu kiseera kino, yasooka kubeera wa Democratic Party nga buli nsonga yonna ekwata ku DP agikuba budinda era nga tewali amusinga kumanya bifa mu DP. Aluano Dr. Paul Kawaga Simozino. Wanga na yuwa DP. Otuwa kumyo renda nkaga. Okuika dare nsambu. President okwogera bino abadde yeegasse ku bakungu bazimaka g'omugenzi John Ssebaana Kizito e Kansanga mu kira kikeseza olunaku olwaleero. President era abikudde ekyama nga bwe yayita abakulira oludda olwabula gavumenti bonna bye yavuganya nabo mu kalulu ne babaako ensonga ze bateesaako era ne bakkaanya. Era bwe twava mu lutalo olwaidi amin nagezaako okukwataganya DP naffe abanansiko. Oluvannyuma pulezidenti abuulidde abakungubazi engeri gye basisinkana muno omugenzi Ssebaana bw'atunasaasira ab'enganda ssaako n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu. Bwe twajja bwe twamala okugoba Idi Amin ne tandika okumulaba omu n'abakulembeze aba DP abalala. Pulezidenti okujjayo bwino wa DP kidiidde bannabyafuzi abakulembeddwamu Norbert Mao okutandika okumusojjera mu lumbe n'okumukolokota nga bwe yafuuka nnakyemalira era ategeera eggwanga lyonna. Tekinologi osobola okwogera ku simu nga munno omulaba naye abannayuganda tebannaba kulabako gavumenti nga zikyuka awatali kuyiwa musaayi. Ye ssentebe w'akakiiko akakola ku nteekateeka z'okuziika Medard Lubega Ssego Nakali Amaggwa asambaza ebiyitingana nti aba DP basiwukidde empisa mu lumbe lwa Ssebaana ne balwana n'okutwala Lord Mayor Erias Lukwago nga nabo gye simufungize. Naliwo era nga ndi full in charge. Naliwo eyo mbamu yaliko nina kakkana mu ngeri gye twasobola okuseerazaamu. Okusikangana ebitogi kuno n'ogobaganya Lord Mayor Erias Lukwago kwaliwo mu kiro ekyakeesa olunaku olwokubiri. Ye Joseph Kizito ku lw'abamuleko asimye President Museveni olw'obuyambi bwonna bwe yabawadde ate n'atakomaawo n'ajja ne mulumba okubagumya. And of the contribution he has given, selfless contribution he has given to the country. Mr. President, you're very welcome, sir. Ku ssaawa emu yennyini omulambo gwa Ssebaana gujjiddwa mu maka ge Kansanga wakati mu by'okwerinda ebinywezeddwa nga kulembeddwa mu kabangaliza poliisi okutwalibwa ku lutikko e Namirembe okugusabira. Robinah Nantale ne David Ssekayombya be bakusakidde eggulya lino ku lwa Bukedde TV.